Ladies and gentlemen, today is the day, and I feel proud that today we have come for two reasons. One, to check on service delivery, to check on how our people are receiving health services in this hospital, and two, to launch the construction and completion of this structure by UPDF. And so, I don't want to waste a lot of your time. Let me show you the history. On 26 May 2023, the President of the Republic of Uganda, you know, he uses a blue letter. Here it is. I came with it to show evidence. That's why I didn't want you to say thank you to me. It's this big man. So on 26 May last year, the President of the Republic of Uganda wrote to me, the Right Honorable Robinah Nabbajja, Prime Minister and Leader of Government Business in Parliament, Office of the Prime Minister. Construction of Luweero District Administration Block and Luweero District Hospital. I'm writing to you so that you cause the government to plan for the building of the administration block for Luweero District and a district hospital for Luweero District. Obugala usinga bwaka bwasi. The logic for the prioritization of the Luweero District Administration Block is that at one time during a minister's time, Luweero District Headquarters were in the big building in Bombo Barracks. Therefore, the Luweero hands are always demanding for compensation. Let the Minister of Finance and local government plan for this in the next financial year. So, members, I have been talking to the PSST and the Minister of Finance. So next financial year, you are going to get 1.5 billion for the construction of Luweero District Administration. And we are going to do it in a phased manner. And next financial year is 3 months from today. Are we together? And here's the start of Kuvakati, Mujia Kubanga Mugina 1.5 billion is again to manage the administration block. Because now, I don't know whether your IPFs are already. Bazi Tekam? No. Echunja Chira Gira Ula Gizinchi Fumbe Mfumbi. Wabu na Fumba Chire Chenduani. The president is saying the issue of the district hospital is a part of the superficial elite politics of these who seek leadership without knowing what to do. Otherwise, they would realize that health is not in the district hospitals, but in the preventive medicine of public health that entails immunization, hygiene, safe water, mosquito eradication, etc. That eliminates 75% of the sicknesses. The answers for these are already in place in the form of Health Center 3s and Health Center 4s. Areza mzei waragira, numba chifuba, chisaga. Human development report okuva mu kitongole kya UN ababadde ku TV mwabira bibadde live ne bagamba kati Uganda eri mu middle income status naye ku lowa ki lowa level tuvude mu bawejjere ekimu kikubire mu ngalo kubanga buli muntu muna Uganda ataddemu okubanga tuka ku status eno president mu 2022 yagamba okusinziira nga bwalaba yali 2023 2022 abandi bagamba tikisoboka naye UNDP wetukira kufulumya report neraga
nti Uganda esumuse amawanga amawejere kozechi echo mchikubire mungaruba na Uganda mwena. Kakati olwalero mwine ebintu bye mwogedde byenjagala okuddamu kimu ku kimu deni njogere ebyandiise ekyandiise ekimu tukimaze era simanyi nti oba naakwata kitiyo oba naakola atya okubakwasa omulimu bano simanyi bye mutegese kaawo otegese otya nze okukwasa bano omulimu oba tutunule butunuzi kibe nga kiwereddamu nze yene simbo waliwo bendera waliwo ki nze bwe bale bendera njiwuve oba tukwate musenyi oba tukwate kitiyo oba tukwate ngenda kuata mwiko. Batu wali tuli nga tugenda kudwaliro ene mutambala era ame brigade ya jikola mujye mugende mulabire kuogwa omulimu na kuata omwiko omwiko izi omwiko si charunyo charuganda charunyoleji kale na kuata omwiko netekako broker ewamu nakwata omwiko nekubaka plaster oba wano simbo ngenda kukola ntya kuba mpulira njagala kukola ko activity yonna mpulira essanyu nze kambabulire mpulira essanyu kyemanyi muzeyi bw'anaalaba ku TV ajja kuwulira essanyu era njagala okubatuusaako okulamusa okuva omukama waffe President Museveni abaagala nnyo abantu be Luweero tibabalimba mbutabaagala abaagala nnyo nnyo nga wenkomeza. Olwaleero sifunye mukisa kwogera naye naye akimanyi kuba yandagira nkoleki nzije wano nze simanyi kulimba bwe manyi ogede naye nga amanayo ogede naye kuba asiina mmanjaazi financial year kati nga local government ngekozesa local revenue nga ze tukozesa okubeera nga tuzimba kati wetandika okubeera nga tuzimba ne tubeera nga twateekako sente ne sente zaali nga ntono oluusi nga wateekako miliyoni nga ataano oluusi nga miliyoni kinaana na ye ndugana na ilanga tuse tuka mpola mpola kati PS wa Minister of Health came in 2018-2019 financial year na ye kwa meeting and the following year aja kutandiko kubera nga batu wa sete. That's when the 500 started coming through kwa kwa tuwa missing amu just 1 year because of COVID na ye try to find a sete from the Minister of Health. We hope that once that first level is done, we will have enough space. Kasana, because of the high population, you saw the crowding. Once we finish that structure, our mothers will have space where to deliver from. But also we shall increase the equipment as we go along. So njagala kwebaza, buliomwa tuyambe kukulaba nte chizimbe chino, nti chizimbibwa. Tweyanza nyo tweyanza. Right, Honorable Prime Minister, njagala kwebaza government, kubaba sawo naba tudendo za mutente yetu. Nti mwebale nyo kutuongeza misala jaffe. Tweyanza tweyanze ngi era tusima bwongero. Yes. Kozi njagala kwebaza nti eddwaliro lino tulimu olwaleero emyaka etaano emabega lyali lifuna eddagala lya miliyoni 7.2 buli mwaka. Naye olunaku lwaleero tufuna eddagala lya miliyoni 426 nga kitegeeza nti newankubadde nti wakyaliwo obwetaavu ne waliwo enkola engenderere okulaba nti nno eddagala lyeyongera 426. Kozi njagala n'okwebaza nti omwaka guno ogw'ebyensimbi gwetulimu twafuna ambyulensi.